Nkoliko gwa Online Media Uganda Mutesa Kola Derek ate yatuddewo okulaba nti nno kutanyiriza ensonga zonna ze wawulidde ze weetaaga okumanya ye yasalawo okuba nti nno aweereza gwe Munnayuganda ali wano mu ggwanga lyattu Uganda saako naawe ali ebweru w'eggwanga lyattu Uganda abatulabira enowe abatulabira e Saudi Arabia abali omukyala awo bamuyita bamuyita mchalo agena naye kunyega bunyizi naye omuchalo amine mu Saudi Arabia nkwagala nyo nkwagala dalam waliwo omuchalo aliyao bamuyita ali Netherlands omuchalo yo Irene atukahayire oba atukuchi Irene awe e Netherlands naye tukwagala nyo tukwagala dalam muna batulabire Bahrain abatulabira e Morocco abatulabira neno mu Egypt abatulabira e Senegal Nigeria elimba igwe namwe tubagala nnyo tubagala mwena mbagala nnyo mbagala sosola mawanga sosola madini gwena ino obulango obwenja ulogu mwagala kulanga ko nafu wano kuna media Uganda e namba jola wawo kuscreen eriko langa nafe nkubirako ate eriko WhatsApp yogeze ganyako nange Mutesa Kola Derek wawo yine vizu vina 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 bakufera bakuba bakula batia bakunyaga nyaga bina bina tukira wano atugeze okusharinga story yo ne banna Uganda bonna abali mu ggwanga lya Uganda na abali ebweru w'eggwanga naye mbajjukiza musajja main sponsor affe amanyiddwa nga Salongo Lukwata Muwonge asangibwa wali eri asangibwa Kyaggwe Mukono ng'okyamira akatosi bw'otuukaawo oba ofunye wa boda oba ofunye waki n'omugamba nti noviiramu ku stage y'entenjeru awo otuuka awo kuba bukubi ku namba zolaba ku screen Salongo Lukwata ajja kuba akimaliriza yenno kafulumu kujjanjala endadde zino wammanga omuli amatalo obusukko simanya bakuloga buuka olwote biroto ng'obuuka mu bbanga olwote biroto bakutuka bakuloga bakola biki byonna byonna ye Salongo Lukwata yagambye nti nno ebyo mbindekere ate nze Kabaka waabyo okuba nti nno mbijjanjaba ga bizinesi yo katenda mukisa naye munoonyi yako gwe yagala ogende ebweru nga visa yogiina naye nga bambi kibayita stamp nga yo yakubulira ddala Salongo Lukwata oyo munoonyi yako ajja kuba nga akimaliriza mwabalina sukaali ania athima munoonyeko mujja kutegeera lwaki nange mwesibako nnyo okuba nti nomuyina omunoonyako omusajja oyo wa mazima ate byakola ebintu biba biyonjo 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 ddala mbajjukiza abakeisolabo products omukyalo oyo nalanga Rebeka munoonyeko kuno tumusavu noti emu mwenda mwenda mukaaga bina noti musavu noti emu mwenda mwenda mukaaga bina ekintu kinajja kuba kimaliriza eri gwe atawanyizibwa n'ensonga z'omukisenge eriggwe omwami n'omukyala munoonyeko ku mukyalo nalanga Rebeka ajja kuba akimaliriza alina kye bayita scotting powder ayo kye bayita pulling oil wa kye bayita liver nile liver nile oil n'oyo akuyamba okuba nti nno bambi omusajja atayinza kutuka kataana atandika gamba nti ono omukyala nabukalu ekintu kyonna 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 olukiraba bwat kakasobera nga agenda ko ewa keisolabo products ekintu kino kibeera maridadi maridadi sana omulala kale tujja mulanga oyo tujja mulanga tetufayo tujja mulanga so getuyina ag'olunaku luno olwaleero era bana tukyali mu ntalo ndowooza we tunaatuukira 2025 ndowooza ng'entalo zino either ng'oludda olumu luwangudde oba nga teruwangudde either oludda olumu nga telukyayogerezeganya n'olulala oba either oludda olulala nga bwe lusanga oludda olulala mu kkubo ekikonde kiyinza ndowooza okutabuka oba okunyooka essaawa yonna kubanga abantu bali mukyalemereddwa okukkaanya abantu bakyalemereddwa okukkaanya enjuyi zombi ebbiri saidi emu egamba y'amaanyi ne saidi emu endala naye egamba nti nno y'amaanyi ono waweereza munne ebisongovu nga n'oli aweereza munne ebisongovu naye nga tewaliwo kutuula wansi kukkaanya nakogerezeganya wakati w'enjuyi zino ebbiri okulaba nti nno tezeerumaŋŋana oba tezeeyuzamu naye enjuyi zino ebbiri zibadde zitambula zombi nno munnange kikwewuunyisa badde batambula bombi balya bombi basakka bombi
abanyumya bombi bekubira ku masimu naye nkubulire wanyowewe enjuyi zombi bi kati zatandise okukola ki azagambye ffe tulina amaanyi oli owe Masaka agamba alina amaanyi n'owe Magere naye agamba alina amaanyi so kati kwegamba tewaliwo kwogerezeganya konna oli ayita munne nti nno oli mutombi ya politics ate n'onamugamba nti yalika amasannyalaze so kakati awo tetumanyi gye binaggwera ndowooza oba munne tugambe nti nno oli yasindikibwa ate kole kukyankalanya kibiina ky'oli katugambe bwe tutyo nayo ensonga zino zaleetedde Kabaka wa Buganda oweekitiibwa Leonard Muwenda Mutebi owookubiri nantalinnya mu kateebe nantamanyiirwa nantakwata ssimu z'abakopi okuba nti no naye aluyingiramu n'abako ebigambo ebyayogera ku bubaka bwe obwamazuukira ga Yesu Kristo bwe yasiza wali ku social media n'abaako byegambo byayogerayogera awo naye munange bannayuganda bo bo batandisedde okujajinga wa kyekigenda okuggwera naye nga munnaye katugezeeko okulambululira wano ensonga nyingi nnyo naye katusooke neeno obubaka bwa Kabaka obwa Paska bulekedde abampuuga ebibuuzo obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka Leonard Muwenda Mutebi owookubiri bwe yawadde ku mazuukira bulese enkambi ya pulezidenti wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobiwine ng'ewaga ate enkambi y'omubaka Mathias Mpuga ng'eri mu bwama wakati mu bibuuzo mu bubaka bwa Paska Ssaabasajja bwe yawadde ku Lwokutaano era ne busomwa mu lutikko e Lubaga ekitundu ku bo ebyebigambo 67 kigamba nti essomo litujukizibwa bulijjo nga tukuza amazuukira ye Peetero okwegaana Yesu ne Yuda okulya olukwe mu Yesu bulijjo tufube okunywera mu ebyo bye tukkiririzaamu tuleme okuddisibwa n'okwegaana abantu baffe ebirala tugenda bikusomera wali waggulu naye nga byebyo Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi omuterega bwe yavuddeyo naye ye teyalaze side kwali naye kati nga ffe bapolitical analyst wetuwayo tuwansi tumanya information eno Kabaka yabadde agiweerezaani goroza munnaye nti nno omuterega ali oyo mbwe abeera talaba aba alaba ate buli kimu kyonna kyonna ekiba kigenda mu maaso kyonna kyonna aba akigoberera so bwe yavuddeyo n'awandiika ebyo ebigambo saidi ya Bobiwine neewaga negambo olaba ne Kabaka Mutebi yavuddeyo n'alaga wa saidi y'ekwagwa naye ffe okusinziira munnaye tulaba ensonga zino obubaka buno bwadde bugenda kirabika wa Mpuga okulya mu Bobiwine olukwe oddala Mpuga lwe lwasoose okutambuza obubaka n'oludala Bobiwine ne lubutambuza ku mikutu gya social media kyokka gye byaggweredde n'okubwekenenya ennyo n'okubukubaganyako ebirowoozo ab'e Bobiwine ne babwekwatako ennyo nga balaga nti bwabadde bugenda wa Mpuga ku mukutu gwe ogwa X Bobi yataddeyo obubaka buno n'awandiikako ebigambo nti obubaka bw'amazuukira ga Yesu Kristo tubufunye ayi Ssaabasajja Kabaka tweyanziza nnyo tweyanzeege akulira oludda oluvuganya Joel Ssenyonyi naye yataddeyo obubaka buno n'awandiikako nti wangaala ayi Beene Bobi era yasinzidde mu kusaba kw'amazuukira ku lutikko e Lubaga bwe baamuyise okwogera eri abakristu abawe obubaka bw'amazuukira yagambye nti obubaka Ssaabasajja bwe yatuwadde twabuwulidde era tubutwale nga bukulu nnyo nnyo nnyini ddala sigenda kwongerako wadde okutoolako ekigambo Bobiwine bati bwe yayogedde wali ku lutikko Lubaga bwe twabadde nga tuli mu kuzuukira kwa Yesu Kristo mu saaviisi eyo eyabadde wali ku kereziya wali ku lutikko e Lubaga bannaddiini bawadde obubaka ku bya Bobiwine n'Mpuga Ssaabasumba w'ekereziya w'essaza ekkulu erya Kampala Paul Ssemwogere bwe yabadde ayigiriza mu mmisa y'amazuukira yasabye abantu okwesonyiwagana ate n'abo ababa bakoze ensobi n'abasaba okwetonda yagambye nti tusonyiwegane teri atakola nsobi ffenna twonoona ate bwe tuba twonoonye tuleme
kuwaganyala akusigala waguru tukakane tutegere nti twakoze ensobi twekube mutima bwe kiba kyetaagisa twetonde ate naffe abalala be bakoze ensobi tubere bakakkamu tutambule mu bulamu obujja obulamu obuzuukivu semwogere bwe yagambye. Omusumba we Masaka Savras Jumba yasinzidde kulutika ekitovu navumira obwannantagambwako. Bannaddiini nabo ekintu bagezezzaako okukiyingiramu balabe wajje kinaggwera kubanga mune bannaddiini bano balyowi ba myoyo naye byonna yonna yonna gye kinaggwera Mungu yamanyi. Ssenyonyi akulira oludda olwa bula gavument leader of opposition ate mubaka wali eri akiikirira abennakawa ye yayanukudde obubaka buno n'agamba ati n'agamba bw'ati akulira oludda oluvuganya gavumenti mu palamenti Joe Ssenyonyi owa Nakawa East yasinzidde ku St Yusuf Lugalama mu busumba bw'ebbuye Kigowa n'ayanukula Katikkiro Charles Peter Mayiga ne Nadini ababagamba bateese n'Empuuga n'abagamba nti kikafuwe okutuula n'Empuuga ne boogerezeganya kuba ensonga gye bamugamba ey'okuzzaayo ssente obukadde bitaano akyagaanyi okugigondera. Ssenyonyi yasiimye okuwabula kwabwe kyokka n'agamba nti amaanyi gye babateekako okuteesa n'Empuuga bandigatadde kukujjukiza Mpuuga okuzzaayo ssente z'abannayuganda kubanga bo bamugambye naye akyagaanye awalira buwalizi nga embuzi gye batwala ku muddo. Yasekeredde abalowooza nti balwanyisa Mpuuga ng'omuntu n'agamba nti bo balwanyisa buli bwanguzi n'okukozesa obubi ssente z'omuwi w'omusolo era beetegefu okutuula n'Empuuga boogere ku nsonga eziteekuusa ku nguzi naye nga kino okubaawo amala kuzzaayo ssente ziri obukadde ebitaano. Ssenyonyi yalabudde Mpuuga okukomya amalala awulirize okwemulugunya kw'abannayuganda era akole ekyo ekyasalwawo ekibiina kye azzeeyo ssente z'abannayuganda ze yafuna mu ngeri bo gye bagamba nti yamankwetu. Naye Mpuuga wetwogerera bino munnange naye yabaddizza omuliro kyeki kyetukugambye nti ne buli sayidi eyongera kweyuzaayuza buli sayidi eyongera kweyuzaayuza. Mpuuga agumiza ab'e Masaka. Ye Mpuuga yasinzidde mu kusaba akulutiko ekitovu n'ategeeza bannamasaka nti nno ensonga ezigenda mu maaso balina obusobozi okuzigonjoola era bagenda kugezaako nnyo kyokka okusoomoozebwa kwalina kwakubeera ng'abantu baakolagana nabo tebaakulira wamu n'enneeyisa yaabwe emukaluubiriza. Yawadde ekyokulabirako nti abantu abali mukukaayanya bawemuzi ba bbaluwa era y'ensonga era yeesanga olumu ng'alina okusirika kuba bwe baali bamukuza bamukuutira obutawemula ate nga banne bwe bakola. Mpuuga yagambye nti wadde nga bannamasaka gye bamusindika okukolera yasanzeyo abantu abatategeerekeka eddagala lyabwe era bannamasaka be balina nga bw'anaagezaako okutereeza ne bimulema ajja kudda abategeeze nti omulwadde gw'abadde ajjanjaba yafudde bamuwe aw'okumuziika abulamu obulamu bweyongereyo. Bw'atyo Mpuuga naye bwe yavuddeyo n'agezaako okuddiza Bobiwine ne Joe Ssenyonyi saako ne Kabaka wa Buganda omuliro okubigambo ebyo. Wano tulaba Omusumba Jumba ng'ali n'abakulembeze abeetabye mu misa ekitovu Masaka mu maaso ataddeko gaalubindi ye Mpuuga gw'atasobola kumulaba naye Mpuuga wuuyoawo yenaanisa ebigali maaso ebya bbulaaka awo akubye ku by'obutaayi bwe nga bemumanyi. Empeta yiyo tugirabaawo musajja mufumbo so ebigambo bingi nnyo ebiva naye munnange Mpuuga tetumanyi gye binaggwera.
ababaka abali ku Mpuga abongedde okuwaga. Ababaka abakyakiririza mu Mpuga okuli Abedi Bwane Kakimanya Kabonera, Charles Tebandeke Bale ne Juliet Kakande, mukazi wa Masaka City boyogedde okuvaayo ne balaga obuwagizi bwabwe eri Mpuga era ne balagula nti Kyagulanyi Singa takyusa mu nkola ekibiina kyagibwa. Juliet Kakande yasinzidde ku Bukedde TV 1 ku programu akapinkano extra n'agamba nti Kyagulanyi akimanyi nti omukulembeze omulungi akozesa nnambika ya kibiina okugonjola ensonga so si social media era awuliriza okuwabula kw'abakulu abo ndowooza ndowooza y'Mpuga yogerawo. Yabadde ekyokulabirako nti Katikkiro yabadde yaakabakubiriza okukwata ensonga n'okugumiikiriza n'okuteesa kyokka enkeera ne bagoba Mpuga nga tebalinaamu wadde okwesimba. Abantu bangi nnyo abavuddeyo ne boogerezeganya oba twayogedde nabo ku nsonga zino ezikyayinda oba ezikyatabula abantu omutwe, naye omwami Richard Ssemwombwe obubaka bwa Kabaka eri bannabyabufuzi bulungi mu kiseera kino. Balina kugoberera kibiina, ekibiina mwe bava kibakkiririza mu baleme kwewagula na ssente kubakema. Farida Namirembe ye yagambye atya, obubaka bwa Kabaka eri bannabyabufuzi babadde bulungi, abamu baalidde ssente ne beerabira abantu, ssente ereme kutumalamu nnyo. Bwatyo omukyala we yagambye Farida Namirembe. Ibrahim Nsereko Kironde ye yagambye atya, bannabyabufuzi balina okunywera ku mazima okutereeza eggwanga, okusojjagana si kirungi. Obubaka bwa Kabaka bulimu ekyokuyiga eri bannabyabufuzi ku byenfuna. Javira Kintu ye yagambye ati abantu bayonooneka kati buli buli omu akola bino bisaawo ate bannabyabufuzi bandama kasita afuna ssente nga yeerabira banne. Obubaka bwa Kabaka bwabadde bulungi bulungi ddala. Obubaka bwa Kabaka buli omu afuddeyo n'abuwaana, leka tugezeeko kubukuwaana neno kuna media z Uganda nawe obutegeere essomo. Kabaka yawandisebwa ati essomo litujukizibwa bulijjo nga tukuza amazuukira ye Petero okwegaana Yesu ne Yuda okulya olukwe mu Yesu. Bulijjo tufuba okunywerera mu ebyo bye tukkiririzaamu tuleme okuwulisibwa n'okwegaana abantu baffe olw'ebyenfuna n'obugagga. Tusse ekitiibwa mu ndagaano ze tukola bulijjo nga teziri mu buwandiike wadde okubeera n'omujulizi wabula okwesigangana ng'abantu. Ensonga eno nkulu nnyo eri abakulembeze baffe ne bannabyabufuzi naddala nga tujjukira omukwano n'obwetowaze obweyolekera mu kubonaabona n'okuzuukira kwa Yesu Kristu. N'awandiika wansi Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri. Nooza namwe mbiwulidde. So kakati awo wetuli wadi kyaliwo okusika omuguwa wakati w'abantu bano ababiri, enkambi ya Bobiwine ewaga n'enkambi ya Mpuga naye ewaga. So tetumanyi wagye binaggweera naye nga bambi katusabe ba Mpuga obazaayo ebitaano it's okay. Oba Bobiwine amusonyiwa it's okay. Naye nga Bobiwine okumusonyiwa ye talina buzibu naye kasita Mpuga akeera ku makya n'akugamba tino milioni zino ebitaano sikyazaagala nzizizzaayo, kale owa ne waaba aziggyeyo mu nkukutu tetumanyi nakumanya. Naye nga munnange byeyo bye tukola ki, byeyo bye tulina wano eno kona media z Uganda tugenda kubanga tukwongerayo n'amawulire gonna gonna ge tunaaba tufunye. Kusaba kwa Pasika Emitiana Luwero Mukono Oyiganga n'awalala, omulabirizi wa East Busoga Reverend Posubi akubiriza abakristaayo okunywera ku neeyisa yaabwe gye babaddeko mu kisiibo nga bakulembeza Yesu Kristu ng'omulokozi waabwe. Bino yabyogeredde mu kanisa Lutikko ya St. Stephen mu Bugiri bwe yabadde abuulira mu kusaba. Erugazi omusumba w'essaza aliye Lugazi Bishop Christopher Kakooza abuulidde abakristu abeetabye mu misa y'amazuukira mu Lutikko e Lugazi okukola bye
bye bakola nga bakimanyi nti buli kyokola kijja kusasulwa oluvannyuma. Yabadde akulembedde mu misaala y'amazuukira ng'ali wamu ne bwana mukulu w'ekifo Reverend Father Ignatius Kiboa, Ssaabakristu w'essaza Dr. Augustine Kato n'abakristu abalala bangi. Yasabidde emirembe okubukala mu maka, abaana okukuzibwa obulungi. Wano tulaba Katikkiro Mayiga ne mukyala we ssaako omusumba Mukasa n'abakulembeze b'e Luweero oluvannyuma lw'okusaba e Kasana Luweero ndowooza mubirabye. Omusumba w'essaza ly'e Masaka Savalas Jumba alabudde abakulembeze ne bannabyabufuzi ekiruyi n'obukyayi eri bannaabwe bakikomye. St. Stephen Kireka omusumba w'obusumba bw'ekireka Reverend Abel Serwanja Mwerewoma yasinzidde mu kusaba kw'amazuukira n'akubiriza abazadde okubeera ekyokulabirako ekirungi eri abaana baabwe n'okubakuumira mu kkanisa. Ate Namirembe, omulabizi we Namirembe Right Reverend Moses Banja akubiriza abantu okubeera n'emitima egirumirirwa abalala nga balabira ku Yesu yafiira abantu ku musaalaba n'akomerera n'attibwa paka bwe yazuukira n'ayagala okununula omwana w'omuntu. Bino yabyogedde mu Tikke Namirembe bwe yabadde akulembeddemu okusaba kwa Pasika. Yabadde ayambibwako Dean wa Lutikko Reverend Canaan ya Jonathan Kisawuzi, Vinka wa Lutikko Reverend Ibrahim Muyinda n'akulira okubuulira enjiri mu Namirembe Reverend Samuel Muonge. Banja yenyamidde olw'abantu abasaanyawo obulamu bw'abalala ng'abatta omukulu w'ekika ky'endiga gye buvuddeko okugattako obubbi n'obunyazi naddala ekibattaka bye yagambye nti bivudde nnyo ku bantu kwagala nnyo ensimbi. Luweero Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga yatendereza enkolagana eri wakati wa Kereziya n'Obwakabaka bwa Buganda n'asaba enyweze bwe okusobola okutuusa Buganda ku ntikko. Okwogera bino yasinzidde mu kusaba kwa Pasika ku Lutikko e Kasana Luweero n'agamba nti enkolagana eno yavadda era n'asaba bagikozese okukwekulaakulanya eri abantu. Omusumba w'essaza lya Kasana Luweero Lawrence Mukasa yasabye abakristu okwekwata Kristu eyazuukira abayigirize ejjinja bavunike ebizibu. Okusaba kwetabiddwako ababaka ba Paalamenti abava mu Luweero n'abakulembeze abalala. Ago ge tulina wano Corner of Media Uganda, tetugenda kusukkawo kuba tulina maanyi wano ng'alaba bagandeetera naye for time being tugenda kuddingana omulundi ogunabaguzeeko naye nga mbajjukiza Ssaalongo Olukwata oyo Kabaka mu kujjanjaba endwadde ezo simanya amalogo simanya bikinya bingi nyabishozi babikusindikira oyo ye Kabaka mu kubimaliriza. Nange ndowooza kankome wano tujja kuddingana omulundi ogunabaguzeeko n'omuganda waffe oli mukulu wange Kanka Kapita tujja kuddingana so mubeere bulungi ate mweraba.